Weewaawo, okusenya amannyo ekiro ng'ogenda okwebaka kibi. Ekibuuzo ekirala, okuloota ng'oyonsa omwana oba ng'oyonsa kye ki? Akati omukyala ono abuuzizza ekibuuzo ekyo era n'ayongerako nti aloota nnyo kasooli era n'amala n'ayongerako ekibuuzo ekirala nti aloota nnyo nga ali waka oba aloota nnyo nga azze ewaka era ng'alaba agenda waka, kyokka omukyala ono ali ku mawanga oba ku kyeyo. Akati mukyala gwe kankwanukule, ekibuuzo ky'obuuzizza eky'okusenya amannyo ekiro ekyo siina bwe nja kukyogerako era sikimanyiiko muzizo, kubanga ffe twogera bye tumanyi, tetwogera bye tuteebereza, tetwogera bye tutawulirangako. Kisobola okuba nga kizira naye nange kennyini kamwa kwogera bwe mba ŋŋenda okwebaka muno mwe tunywa taaba nange mmala kuyisaamu ku kasenya, kubanga bw'oba otegeera bulungi taaba omaze omunywa weebase oyinza okuza okukanga akamwa ng'oyinza okukeegaana, kubanga omala okunywa taaba ne weebaka nga wamunywedde, bw'oza okukeeyo mu kiro oyinza okuwulira taaba bwakyumuuka mu kamwa. Kale nno nange gye buli eno bwe mba ŋŋenda okwebaka nsenya, soogera bye simanyi, tetuddamu bye tutamanyi, tetuddamu bye tuteebereza, wabula tuddamu ebyo bye tumanyi. Kye tutamanyi era tugamba nti tetukimanyi. Akati bwe wabaawo omuzizo ogukwatagana ku kusenya ekiro, ogwo leero gumpangudde sigumanyi, kubanga naffe wabaawo omuzizo twasobya dda. Kale nno ekyo sikimanyi. Ekibuuzo ekirala, mukyala gw'ogambye nti oloota nnyo ng'oyonsa. Okuloota ng'oyonsa buvunaanyizibwa obwakulondebwa bajjajjaabo era nga otuddemu ekitundutundu ekya maama era nga mu kika kyammwe oba mu lulyo lwammwe oba mu nnyumba ya kitammwe oli mwana mulonde atuddeko obuyinza era nga lubaale yakulaga ng'oyonsa, kitegeeza nti mbutalabika oli maama Nnaalongo. Kyokka maama Nnaalongo oyo takomaawo kumpi nga bw'olowooza, oteekwa okuba nga mu lubaale wammwe mulimu ekitundutundu kya Kabaka Bulamu oba Kabaka Ndawula oba Kabaka Mukasa, bakabaka ne bassekabaka oba Bassaalongo ab'enjawulo, kubanga okulagibwa ng'oyonsa kitundutundu ekituddemu obulongo bw'olubereberye era nga lubaale oyo atudde ku bulongo era nga oli Nnaalongo. Kale nno obulongo bwo bukubanja era akatuntundu k'obuulizzaamu kasooli gw'oloota. Bw'oba ng'oloota empeke za kasooli, tugambe kasooli omukongole, ekyo kituntundu kya mulongo kizza ayitibwa ekisoolisooli. Oba singa oloota ekisiri kya kasooli nga kigenze kikala, omusiri gwa kasooli nga gugenze gukala, era kyonna kisoolisooli, mulongo kizza. Kyokka singa oloota ekitundutundu kya kasooli ow'eminwe omubisi, ebiseera ebisinga obungi naye oba oyo muleke. Naye kale kankikubuulire, kasooli ow'eminwe nga mubisi oba ng'ali ku bikolo naye nga mubisi oba nga mufumbe, kasooli oyo
ezitali mberenge obeera mu kitundu ekyabanoonya ababeezi. Kyokka ensonga eziba zikusibye ziba za jjajjaawo. Naye oliko mama Nabuzaana era nga bw'oliba otegedde ensonga za bajjajjaabo, Nabuzaana alikuwa amaka oba alikuwa omusajja. Bw'oba ng'oloota kasooli agwa mu kiti ekyo kubanga kasooli w'abanoonya. Era abantu bano abazunga nti nabulwa amaka nabulwa omusajja bw'abanga takoze eddagala lino nti lyakukuma lyakwesiiga lyaki, ebiseera ebisinga obungi bafumba kijjulo kya Nabuzaana ekyo. Kyokka si kye kijjulo kya Nabuzaana ekikulu, eryo ddagala just lya Nabuzaana. Era akusaba ekijjulo kya kasooli n'okifumba n'okigabula. Era ekijjulo ekyo kikolera ddala bulungi. Era abanoonya abalenzi nga bannamayega, bannazuwa, omulenzi omufunira ddala bulungi ng'akulabiddwa misambwa. Kale nno buli lw'olota kasooli oba n'ekitundu ekiraakinga omusajja oba jjajjaawo aba akwagaliza omusajja, wabula ekibagaana okubafuna ly'ebbanja limuba mulina. Eky'okuba n'ebbanja jjajjaawo takugaana kukulaga ekyo kye wandibadde. Nkiddamu, eky'okuba nga waliwo ebbanja likulemesezza okufuna by'oyagala, jjajjaawo takugaana kukulaga ekyo kye wandibadde. Bw'obanga wandibadde mugagga era ssente jjajjaawo azikuloosa, bw'obanga wandibadde n'emmotoka era jjajjaawo ebirooto abikuwa, bw'obanga wandibadde n'amakaago era jjajjaawo ebirooto abikuwa, bw'obanga wandibadde n'omusajja era jjajjaawo ebirooto abikuwa. Wabula eky'omukisa omubi nti ebbanja lye liba likulemesezza okufuna ebyo ebyakulambibwako ng'ozaalibwa. Okitegedde? Kakati bw'obanga kasooli gw'olota ali mu kika kya mberenge, ekyo kirala. Oba emberenge nga ziri mu mpeke, ekyo kirala. Oba emberenge ng'eri ku kikolo kya kasooli, ekyo kirala. Kitegeeza ekitundu kya Kabaka bulamu mu katundu k'omulongo kizza. Kyokka kasooli omubisi oba kasooli omufumbe, ekyo kitundu kya mama Nabuzaana. Okitegedde? Mwanoonyeza abasajja, kubanga eddagala likulu erya Nabuzaana nga toze mu ddagala lya kukuma kwesiga mbizigo biki. Eddagala likulu ng'obadde onoonya omusajja akutuma kijjulo kya kasooli era n'okifumba n'okigabula era omusajja omufuna. Bwebo obufumbo obuyitidde mu misambwa obutasaanawo. Kyokka eriyo obufumbo ng'oli yamala kukola ddagala, oluusi n'akola olubba mutima, alina omuntu amuli obwongo olubba mutima, ekikuba mutima, n'ateekamu olusiiti olusiisiitira na eddagala eryo. Obufumbo obwo obutandikidde ku ddagala ebiseera ebisinga obwo tebuwangala, busaanawo. Okitegedde? Oyinza okusanga omukazi ku musawo nga atabudde ebikolo by'eddagala, oba oluusi omusawo amugambe byakutawaaza wansi. Omusawo n'amuwa olusiiti n'amuteeramu kandabe ddagala libatera okutawaaza. Okitegedde? Olusiiti olusiiti nno lwe luyamba omukyala okusiisiitirwa, omusajja n'amusiisiitira. Olusiiti olwo balugattamu akaddo katika kakamuli kamyufu kamera nnyo mu ttale naye nga kaba kampi nnyo. Eddagala eryo ne balitawaaza. Kyokka bw'amala okutawaaza eddagala eryo ne bamuteeramu obulunga. Obulunga babugatta wamu n'oluwoomyammana. Oluwoomyammana ne baluteekamu emmana ya ggoonya.
okitegedde akati olunalwo olunalwo balutawaaza baluteeka mutuzi tontono n'alutawaaza olusiiti n'akadde akalala akamyufu akabeera mu ttale liba lyakutawaaza kyokka ekyo ekikolo kyetengeredde nga bwe biyita ebibiri kyokka waliwo eddagala libayita obulunga mmana ate ne wajja wabeerawo oluwoomya mmana aye ne wajja wabeerawo emmana ya ggoonya era eyo ndowooza bagisala ku ggoonya era eba ya ttunzi nnyo era akatuntundu kamu ndowooza bayinza okukagguza 5,000 singa bwabeerako n'eggoonya gye batta nga nkazi tugambe ku myala eyo ekyo kye basooka okusalamu ekyo ekifo ne bakikaza bulungi ne bakisuubuza abasawo kubanga kyo kikola nnyo okitegedde kikola nnyo era eddagala eryo likola nnyo era bwoba n'omusajja aba akutendereza nnyo singa oba ogudde ku bikola ebyo oluwoomya mmana obulunga mmana ne mmana ya ggoonya era olusiiti luno mu kulutawaaza balunaabira ddala omubiri nga balutaddemu olubba mutima ekikuba mutima ne n'akakolo andabe kakolo ki irwakintawaana ne bano kakati kakati ono omukyala eyaloose kasooli okusinziira ku bbanja ly'oyina okusinziira ku kitundu ky'owadde ky'obuulizaamu ekibuuzo nti lwaki ndoota nnyo nga nnyonsa kati kasooli bamukulaze bulazi bwobanga waloose kasooli mubisi ekituufu kizibu okufumbirwa kati oba okufuna amaka kati bwobanga oloota oyonsa waliwo abaana b'emisambu abakubanjibwa okutereeza era ng'oli mukyala nakazadde Naalongo ow'emisambwa era ng'otudde mu kitundu eky'olubereberye era nga Kabaka akuluma era akubanja era n'omala opapa okufumbirwa n'ofuna embuto n'ozaala oyinza okwekaba muzadde ly oluusi ng'oziiseemukko olubuto oluvuddemu oba omwana yennyini wabula ye nnabuzaana tagaana kukulaga ekyo kye yali akuwadde ng'ozaalibwa singa si bbanja nnabuzaana singa yakuwadde omubeezi gw'obeera naye si buli muntu aliko empewo nti tafumbirwa era si buli muntu aliko empewo nti tasobola kubeera na maka abamu baliko empewo era nga basamirira ddala naye ng'alina n'amaka kyokka ate waliwo abaliko empewo nga baliko obulambe bwa lubaale nga tasobola kufumbirwa alina kuweereza bajjajjaabe era nga abasajja bamwagala bamusanga wuwe w'abeera kyokka ate eriyo abasamirira mu maka g'abasajja kyokka ate eriyo be bagaana okusamirira mu maka g'abasajja era amaka ne gasaanawo kyokka ggwe olabika wandibadde ne munno bw'obanga oloose kasooli mubisi kasooli oyo ddagala lya mama nnabuzaana eri abaana b'obulenzi n'ab'obuwala abanoonya ababeezi era eddagala eryo terikirika kubanga kkulu nnyo mu banoonya era bw'ofumba ekijjulo ekyo mu mbuga ya mama nnabuzaana ekituufu omusajja oba omukazi omufuna era eddagala eryo oba ekijjulo ekyo kya mama nnabuzaana kisinga eddagala abantu lye bakuma n'okwesiiga ng'anoonya mukazi ow'okuwasa oba omusajja ow'okufumbirwa akatuntundu akakaabanoonya ndowooza ndoza nkakomezzaawo ate nno
Masazi wana kuli danti ononya ujja kuba omulesi kubanga ebyo byayagalira ddala oba kapteni okitegedde anti kati bawulidde nti ono okitegedde kale kakati akatuntundu kooloteddemu nga odda ewaka obanga olaba oddayo ewaka obanga olaba ogenda waka kyokka ng'ate mbudde buno olikubyeyo ebiseera ebisinga obungi wandibadde osala amagezi jjajjawo buli lwakulaga ng'ekirooto okiwanga ekitiibwa wandibadde osala amagezi gonna jjajjawo alabika ayagala weezuule era weenoonye era nga ku mirimu gy'oli jjajjawo atiko kuba akwagala waka buli omuzimu oba omusambwa legukuwa ekirooto ekifaananganako bwe kityo ebiseera ebisinga obungi tuula ku buliri olowooze weefumiitirize akuwa ekirooto ekyo yaani abeera wa munyiivu oba musanyufu bw'omala okuggyamu ansa omala okuggyamu ansa ofuna bufunyi salira nogaka ngende neetereeze kubanga ekindiko kindaga Luganda nga ngenze okwetereza kale nno misambwa gikubanja okudda ewaka gy'oli emisambwa gyo tegyagalayo jangu okolera okwammwe nga osinzira kumpi bwe babaako n'obwetaavu ba lubaalebo obw'okutereeza ezimu ku nsonga zaabwe nga w'oli era nga bakubanja bakulabako n'olwekyo kansuubire nti otegedde bulungi ebibuuzo byo bino bye wabuuzizza weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.